Bagenda okufumbirwa obufumbo obutukuvu eri mwana munne omwagalwa ow'eriiso amina la mukoneyanziza nnyo okuwasa omwana wange amina nnyo mbakaliza obufumbo obulungi bannaga essanyu lyereero essanyu linzita olw'okuzaala omwana okulanga atwalibwa leero December 18 kigwa leero buli kimu kigenze bulungi tulya ssanyu ly'amaanyi nti nona mulinda lutuuse naye nga Mukama Katonda nga bwe yatusobozesa otandika ekintu kino tukimaleko bulungi weewaawo.